Uganda yencha. What are your thoughts on scientific campaigns and elections? Electoral Commission yavudde ntegeza nti campaigns za kunonyezebwa ku mikutu egy'amawulire, empapula z'amawulire ssaako ne ku mutimbagano. Ebirowoozo byo ku nsonga eyo musumba. Okujjako nti bannayuganda balwadde n'emitwe tegikola. Mu kiseera kino ng'abantu tebasobola kulya mmere mu maka, abasajja bakuba bakyala baabwe kuba tebasobola kuprovidinga mmere, amasomero maggale, obulimi n'obulunzi bugudde, abali mu businesses ebintu byabwe bifiiriddemu, amaduuka mangi maggale, aba boda boda tebamanyi kyakkola, babagamba kwetikka migugu, abalala bazitunda kati. Responsibility abantu ebalemye. Nvo ky'okukwata ssente tuziteeke mu key sectors tusobole okurevamping economy. Tugambye nti abalunzi tutadde ssente mu mabanka gonna, gwe genda bajja kuwa looni ku interest ya oba 2% oba 0%. Oba mugende bajje mu ROCs nti Kate Farao nti eriyo male nti kiki yeetaaga nti ayagala okustokinga kasoli nti oyagala ssente mega nti yagala obukadde 50 nti buubwo. Bave ku banini bajje ku ground, bajje mu Kate Farao abalunzi mwebali, bagende mu bitundu ebirala. Mu kifo ky'okukola ekyo ogamba otya nti ogenda kutegeka kulonda? Yo kulonda kwogenda okutegeka mu scientifici, ani agenda okuwangula? Zindaba kumala biseera oba tubadde tukuba akalulu ne musimbala ininga buli omu ali Museveni n'akawangula, akali scientific kayinza omulema okuwangula? Nze no, my view is ti mufo ky'okwononera ssente mu kulonda ng'abantu bafa enjala, abantu basobola kulya mmere, bizinesi zigudde, tudire ssente ezijja nawo n'okugulu n'omukono gwe tegujyawo, kaberikiza besije tegujya, tewali kati muntu yenna atali Museveni ayinza ku wadde okukola ko bwati abenga awaguza sikuba malambanya abavuganya. Akati omanye abantu baagala mazima ate nga Yesu yagamba mazima gali bafuula ki abeddeni zinjugidde mazima. Nkugambye tewali muntu wagenda kuyita kwanisitinga Museveni, ekyo tekiriwo. Today scientific election soko mbulire okuva mu March ani abadde ku TV, ani abadde ku radio, ani ayogera, ani amanyiddwa, ani ali mitambo, ani alagira, ani afuga? Kati ongambe ndi Bobi Wine ejja kuviri zinebyokwesimba all this time nabita wanagenda okulaba nti abantu tebalina na logic, tebasobola ku reasoning anenga kumala bumazi biseera ate zagala kuwerekera buwerekezi. Kanina abantu bwe bali babazukuse balitegeera nti Malay is a presidential material. So Bobi Wine and his team stand no chances. Batandikira wa zinkugambye scientific election bagende bagicontesting em bawangule nga batandikira wa Bobi Wine eno constituencies za wansi probably it's possible naye waggulu eyo entebe esooka eyo that's a dead dreaming. Era alowooza nti ayinza okugyako Museveni kati aloota misana ttuku ate nze manye ba problemu yaba people power eri nti bw'oyogera nti kisoboka nga batandika okuvuma abamulawumula n'okuwemula naye mbagambye take heart mubeere bakakamu. Scientific election terina gyetutwala, ezo ssente tuzikwate tuziteeke mu economy. Museveni akyayagala okufuga, probably naye ayagala kufiira mu ntebe ng'owa Burundi oba ayagala kufiira mu ntebe ng'eyali wa Nigeria. Ani ekyo nakyo kiyinza okuba mu mutima gwe nti wai oba nga Kenyatta senior nti wai niye bwe naavaako n'akola mulimu ki? Ate ne Museveni naye omusaasi, the only job he has known for the last 35 years is being the president. Okiraba kulagira bulagizi, that is the only job he has known. So alina experience mu kukulembera ki Uganda, kikyo kyokka kyamanyi ne bwaba yeebasa. Kati omugamba nti debali afaananako ndoza nga Saddam Hussein bamugamba nti ojja kuvaako ndi egenda kuba mother of all battles, namugamba tokyali president, tekisoboka nze president wa Iraq. So ne Museveni bwakola ki? Kati ali thirsty, ali hungry, ali obsessed with power. Kati omuntu ng'oyo just giving him time, probably anafa n'avaawo. Naye ogamba nti tugenda mu kalulu akali scientific, science kitegeeza kuyiiya, kati kitegeeza bagenda kubayiiya. Kati lwaki mukkiriza obayiiya?
Lwachite musala wone mugamba nti wanti ebyo tuyiya katubireke kubali sente yezi yomu musolo zifira chi baterereze mulago batereza amalwali osuggestinga kalukongezewe nga bamwe bagamba siku suggestinga I've already stated my point tititukita agakati katika mbuze okuja kunga nabakulebezi na mubalaki nze kituita priority prioritizing abantu bafanja loterekaka otegekaka lugobo otegera abantu emirimu gibawedde kubakaaba otegekaka lugobo otegera anti constitution yebawo okukyusa abantu abakulembeze bebaagala buliva lwa myaka etaano constitution yemu yegamba nti embeera bweriba esoboka naye ate era mu biseera ebyakatabanko president yezza obuyinza atufuge by emergency decree ekyo nakyo kisoboka tewali ajja mujjako kansoke mbuze bwatutuzizeeko emyezi esatu abantu tebatuddeeyo amulindeeko era tulinga ebibuzi wabula byennyini kagabane temuvaayo bibuzi yenu broilers ba broiler wokisanga bwokikukumiraawo kiyinza n'okufiirawo sajja n'agamba nti mutuula waka mulindeeko musoke muwulize tuli mu nsiko and every one of us agreed but even after that tetulina kyetufunyeemu okujjako emirimu okufa kakati ate njagala wamala naawe atulaba njagala osooka olabe mu 2006 bwe twagenda mu kalulu ekonomi eyakka mu 2011 twafuna depression mu ekonomi awowondoza kubanga n'ebbeyi y'ebintu yapaaluka ng'ebintu kwegamba ne tukaba fena fena oluvannyuma lw'okulonda ne mu 2016 era waliwo obuzibu nga tumaze okukola kyokulonda kati tugende wano ekisooka ekonomi egudde luli baali tebakkiriza nti economy contracting egudde ku luno bakikkiriza nokikkiriza but they are understating the magnitude nga lindako nga amafactory gonna gonna gayimirira nga tegakola negamala emyezi esatu tegakola kati nagakolayo bakolayo just butono kubeerawo oŋŋamba otya nti economy tegudde emyezi esatu nga economy tetambula kitegeeza nti 25% of the GDP temugenda kujifuna ate ne bwe tunaabanga tuzeemu okukola purchasing power eri so low income multiplier effect egenda kuba so low nti actually ojja kwesanga nti projections zaffe tuyinza okubanga tujja kufuna obanga GDP eyinza okukontractinga by even more than 50% kati with 50% decline mu economy oteekewo okulonda oba otegeera gamba nti bali abali mu kulonda nabo baagala kulya cash kuba baagala kulya cash ate munene abagaana nze mikono egyange emisibe sinze ntegeko okulonda ate sinze president naye singa nze badde president lwali nandigendya ati okulonda tujira tukuleka for the interest and for the sake of the economy so coalition ya Besigye Bobi Wine there is nothing it can do to unseat Museveni okujjako nga nawe ekibuzo kyenkubuzza omutwe gugambye okukwata ne bwe guba gukwata nkugambye ebyoku unseatinga Museveni mu 2021 okukuba kuloota daydreaming noloota nga olina ssente nozuukuka nga apiretiziriyo noloota nga oguza ennyonyi gwenda nyini nyonyi naye ngaekyamazima its daydreaming musima bantu beteekateeka kwambala ngulo bamalamu manyi 2021 bambala ngulo nze sijagala kuba nze sirimu gonza okoweddemu gwe manyi kati nedda I'm being realistic nabagamba mu 2009 nga baleeta etteeka ly'ebisiyaga nembaga eryo terigenda kukola ne bampakanya ne balireeta naye bagamba nti lijja kuwakanyizibwa era ligobwe good enough eyali deputy chief justice Kavuma yatukola a very good favor naagaana okutekinga argument eyogoba etteeka eryo basing on its content ne baligoba on technicalities singa baligoba on its content singa kati Uganda yatongoza Davis Yaga not by act of parliament but by a judicial precedent law interpreted nolwekyo nakati mbagamba nti ogenda mu kalulu kati akatu 2021 abaloza ni Museveni agenda kuvaako aho baloota misana
bako tida kutida bugaru monde. They are dead dreamers. Obama gezi tibakolechi. Bali inde. Bali inde. Probably anafa along with the way. Bana bata fuda along with the way. Probably 2026 aliba tachaina interest. Ya kwe simbao. Nimi ya kajinaba jimwedeho. Obanga afuso almost invalid. Nga gandio. Obana aba afuse nga mugabe. Nga abantu mitheni bagamini na ini duwangi. Tucha asomula de bali. Then tufune yani. Munangagwa. Munangagwa je. Wa Uganda. Abamba. Let me take over. Abamu walua watunda mhozi project. Ojo gila coach. You see. They can say what they want. And name it what they want. Moro. Anatali moro. Yene ichirala. Oteo kukuma versatile. Omanye ichiri wano. Omanye ichiri wali. Ane ichirala. Enemy wo. Na ya ate chirunji nyomu umanya. Ate na ichirala. Okuja kwa ngu mtu musiri. In politics. Even in the military. Okuplantinga yo people. In enemy lines. And behind enemy lines. Tichiba anga kuchichamu. The best strategy yoku wangula chie. Kati waba antipadobali yoba moros. Na waba sindike yoba moros. Bagendeli, befula abani, abakaguta. Niye echuchuku ugirecho. Omanjine ichi lalo mtu wa iti lile obunafata. Andi kukubabuta izinga bulichintucho nache asohola. Obunafubuko zechi, mumi iti lideko. Zemba gamba chimu. Evi okulo naguno mwaka tuandi viera bide. Sente zitekiwe mu key sectors. Biru za masanyarazi zitu itirideko. Eza mazi tunabye COVID biru neze yongera. National wote nete rogasa lako. Aba masanyarazi bacha zibibu zibimaso. Poza abali kuyaka fetu kafira moku vanga. Oino okuota. Gosa sunde. Nebali abalala. Bali duwano zijayo. Tunida sectors indala. Aba sumeru geta aga sende na gambia da private schools. Aba sume sabatu de. And you organize an election obote gero mtuko kubwa kukola. Abantu baina social security. Abantu baina desperate. Tebali nabia akulia. Teba mancha kukola. Mirimujiwe deo. The other day. Naliku supermarket. Home sale. Ewa muganda wange iga. Ni wajomu vubuka. Musomesa primary school teacher. Na atubuza bulungi. Na agama nti. Nikuwa mwami iga yali atude wali mkawo. Naga sebo echindese. Na yugida manyage mwana musiramu na agama ndi musomesa wa primary na yomu ni mugwanzi gwako okuva lockdown esomero bali gala nino mchala nina abana babiri sirina kya balisa mbadde nsaba onfunire yo mulimu gwonna gwe nsobola okukola nebo kuna abakwera supermarket njajiro bakusimula nenga afunye chokola natunulira obuvubuka nenda bo bulumi bwalina. Nezi yuki la kaseda kena itamu nganaka ukarane kakande. Nino mchala, nina abana. Mtamu zebigile na mveka wempe na nyingire chibuga. Sima nyisende ngenda zijawa. Nenkaba anga bulirunaku. Ngandava, ngenda kuimiliza wanti ya familia. And my children were my, on my heart. Nganja gala nyaba anabanga. Sakala babere mumberambi. Nenda bomuvubuka. Muganda angejiga. Saba denze na sente mumpali. Echi yako zebami. Na kuata yaka sente katonuki ya batinako. Ya mge mnange. Mili mnange siri na supermarket. Olaba bakozi. Nasalako. Echi nala. Time ya lockdown. Abantu ebintu ebimu babi vako. Nibatandika gula essentials of car. Sure. Katibinje vyari vili na expiry dates. Nibi expiringa. Uganda Yanchar.